Ebintu sibirungi Sobi Atemuddwa obunkenke nkugamba okola kyamaanyi nnyo. Genda ku mitimbagano gyaffe gyonna www.kampalamediatv.com, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok ne ku website yaffe yongera okubanga tugoberera tukolera okufeffeta okw'omuzinzi okw'omugundu gy'osinzidde mwana wa maama mwana wa taata. Wetujjidde ku mpewo nga amawulire agaliwo gawaawaza amatu bassebo ne bannyabo nga musajja mukulu ow'omutawaana ennyo ng'ono ag'obuzaale ye Sserronjogi Pade abangi gwe bamanyi nga Sobi wetwogera wano munda mu ggwanga erya Uganda bassebo ne bannyabo. Ono mu kaseera kano z'embuyaga ezikaza engoye. Simanyi oba nkuwe alipoota ngitandikizeewa wabula wenvaayo nenkuwa ebyafaayo bya musajja mukulu ono Sobi abadde wa mutawaana nnyo wetwogera wano munda mu ggwanga erya Uganda wekituuka mu kukola ebintu obaolyawo byabadde yeetabamu. Ono abadde n'emisango so nga ate at the same time abadde protected wakati engeri gy'abadde agenda ebimu saagala byogera kambireke naye nja kukuleetera alipoota namutaayika wakati ku bulamu bwa musajja mukulu ono Sobi engeri gy'abadde atambuzaamu obulamu bwe nga woowulira ku linnya nga libadde lya mutawaana nnyo. Bano bannyina nkaayana z'amataka endoolito z'amataka ez'amaanyi nga kasita endoolito y'ettaka eryo ejjamu erinnya Sobi bassebo ne bannyabo omanyirawo nti eyakwalula esiridde. Wabula okusinziira ku kufeffeta kwe tugenda mu maaso okubanga tukola bassebo ne bannyabo, ono afiiridde ku kyalo ekimanyikiddwa nga Kibaale mu Kigumba Parish Maddu Sub County mu Gomba District bassebo ne bannyabo. Newankubadde ono abadde wa mutawaana nnyo naye tafudde masasi nga we kiyinza okuba kisuubiddwa, wabula abatuuze abakaawu abatuuze abajjudde obumalirivu be bamusse era ng'ono afudde majambiya na miggo bassebo ne bannyabo. Ebintu si byangu yadde n'akatono kubanga ekiguluupu oba ekibinja ky'abantu ababadde bakunukkiriza mu 50 njogera ebibadde wali munda mu disitulikiti ey'Egomba be bagenze nga bakaalakaala n'emiggo emigobante okuli amajambiya okuli ebissa ebirala bwe batyo musajja mukulu ne bakuba emikuzannyana oba oliawo egikula ejikira obwoya bw'ennyana. Ono era abadde mu ndoolito za ttaka era nga zino zaabalukawo wakati musajja mukulu amanyikiddwa nga Kariisa ng'ono Munyarwanda bwe yagenda maaso n'agula ettaka mu mwaka gwa 2007 n'aligula ku bukadde bwa wano 20. Oteekeddwa okukimanya nti 2007 miliyoni 2 eza wano zaali ssente nnyingi bw'atyo, naye ate ebyembi Kariisa ono essente yazigula wakati ku muntu rather ettaka lino yaligula ku muntu omukyamu. Ensonga zino zitiisa nnyo. Musajja mukulu akubiddwa miggo mayinja n'amajambiya bye bimusse newankubadde abadde omu ku boosobola okuyita ba senior mafias. Of course twagenze dda ku ground okwongera okuba nga tukolera okufeffeta okw'amaanyi okusingawo naye nga bassebo ne bannyabo Sobi kati z'embuyaga ezikaza engoye. Sijja kwogera kino na kiri but of course buli muntu yenna bulijjo oteekeddwa okukimanya nti obukakkamu mu bulamu bw'ensi eno kikulu nnyo. Ensonga bwesibu ziri tugenda kukuleetera ebirala. Kola ekintu kimu, subscribinga, sharinga, commentinga, tweyongera okubanga tukukolera okufeffeta okw'omuzinzi era okw'omugundu yonna gy'osinzidde mwana wa maama mwana wa taata. Yenze Ssemaganda Moses Soap kyakuleetera ebipya.